Ekiseera buli omu kyali alindirira bwe kyatuuse, Christine yazze mu ngeri ya njawulo. Kino nange kimbuuza buli lunaku kye neewuunya, tokikola otya bw'otyo buli lunaku ne gumeranga muddo, gukulukutanga mazzi onyukuwe gumamirirako kutonnyo,
muka kunywezeza nebo kuba mukono bakutema kona tata yakubye omuwadde nebo bajjamu amaaso yabimalayo byalaba Frank and Tommy Ringi. Yeah. Nabi wuli hize guma. Akwaga lechi tenkanika. Chechisoka. Taina wapima minzani kumi. Ataina wapima lafye kuminzani nejako. Yotio. Lea ngambi mkuhimbi lakantu kaneira. Tari wapa wendi nga umatite pato oleka mkutufu. Mera mne ponokota ponokota nga mumpano umuli esanafu. Agamba tomu iwanga. Goweka gwaliko. Gorodina masanga kuyebya kito nebo apala palanya ali kumutego konya bolipye akutunulira kwa walana tamukanula maso tenda yono abange ngareza mani kali Baby, I'm gonna be
kula go osente ogani sabu busimu tobuli anga buli mabi rakwe na kana
Choma, Oma baby we, ukini kosa ni nashikwa Oma. Ah, wewe na mimi kidole na pete leo, tupenda ni adimi nelele.